Oluvannyuma lw'okulaga eggulire okukwatibwa kw'omusajja Abuduro Kaligo eyalimba omukyala Habiba Naluyinda okutwala Fande Felix Kaweesi. Mu kwanjula kw'ekyo kana atagenda leero Kaweesa asindise omu ku basirikale be n'amusoya kajejjeju w'ebibuuzo. Nze mukwano gwange nina mwanyina waffe n'oyo afanda mumanyi bamuyita Susan gyembadde ŋŋenda abeera maguru gyembadde ŋŋendako ye. Omulundi abantu be bazze nga bakulaba ku pikipiki ya poliisi ebadde nga ya poliisi. Sergeant Michael Kaitale omuyambi wa Kaweesi abuuzizza Kaligo ebibuuzo mu maaso ga Naluyinda okuviira ddala ku ntandikwa y'omukwano gwabwe. Wabula Kaligo byayogedde tebikwatagana. Amubuuzizza oba yali asisinkanye ku ava ne Kaweesi azzeemu nti tamulabangako era tamumanyi. Nagamba bugambi nti ŋŋenda kugula emmotoka. Ŋŋenda kuyisiza mumanyi ag'abantu abakulu. Nsobola okugenda wa Fande Kaweesi ne mwegayirira. Na nyamba ne bandetere moto kachoka echo nayo gera sega babuzi dura kya balimba aregeza nti zimbala na era omusiba ko matuga amuzi ku muli sango era nga yeganye ne mukodomo ntamanyi yadenga bagamba nti amuleka kukubo okumbi na katereko kalerwe limba wagamba kwesi mukodomo ho ne kumukola ngenda kuba sichecho no sichecho kadi kadi wa mungu wagira ngo mtu omukuru. Ono wabuzi dola chiyabula wako nakula mikula asosu kugama anti yari agenzi Nairobi ya tolva nyuma agami enti ya ninyabase zirike binyonyi edante ya tuka Nairobi ya kumakunsalo Yasi hiba? Ni Kenya wasura wa? Sasura yu Nagenda Yasi fedinge namu bidi chari wakacho Kenya Sagenda Nairobi Wale ono nyiki? Sagenda Nairobi. Okay Kenya wale ono nyiki? Nagenda kuboda Kaligo Uganda eno Kenya. Naluyinda abuuzizza Kaligo lwaki ebintu nga bimusubya kuteyayogera okusinga okumusobazi eri bakadde besaako okumubba ensimbi ze. Bintu biganye kiki ekyamugisa akamatima fine ebintu biganye kulijja abantu balemererwa alimba sente zange ogende n'omukazi gw'omwejoyingerayo n'obuferemu. Ono afukamidde ku mavivi n'asaba Fande Kaweesi amusonyiwe olw'okumwonoonera ennyo nga agamba nti zino nsonga z'abaaluganda be n'abakoddomi be. Kaweesi ebigambo ebyogeddwa nti omukoddomi we tulinda kubeerangako omukoddomi nsaba kunsonyiwa ng'omuzadde ng'omukulu ow'obuvunaanyizibwa ansonyiwe. Ng'oggyeeko oyo waliwo omusajja omulala wa Solonad yabadde amuvuga ku boodabooda e Bukoto era nga yamuwa ssente amugulira enzigi n'amabaati akakadde kamu n'ekitundu naye nga teyamuwa lisiiti. Nze mbali nubali simanyi nti musajja mufeere kubanga nze nange kennyini anfeze miliyoni mu n'ekitundu byokuzimba mbadde muwa ssente namusooka nemuwa ssente zange etugula oluggi nanga mu luggya aluguze nemuwa ssente z'amabaati ne mukazi wanjuyira. Kyokka agamba nti ye yali aguze suuti naye agende ku mukolo wabula kyamuggwako okuwulira nti omugole omusajja abuze. Nga tuba twesunga embaga nina otwampe tugetoka tulina okugenda. Wekanzi wagula? Nagunzasagwakanzina gwa suuti yange yeyina kati gyeri wa tujambalangamu. Ye Kaweesi mu kuwayamu ne Bukedde TV ku simu ategeeza nti omusajja we balina okumunoonyezaako wadde nga yeetonze kuba tayinza kumuleka kugenda atyo ng'akozesa amannya g'abantu okubba abalala. Engeri gy'alina emisango giri eyo gijja kumuvunaanibwa naye n'okumunoonyerezaako okusinga ku ekyo n'okumanya wawaava famire eri etya ekino ekyokugenda nga yeerimbika mu mannya g'abantu tuyinza okukikozesa okumanya ekisinga kwabo. Prokopio Sirumo ya kusakide gwe ni kwa Bukedde TV. This man is a captain. I give this one here.